Mbalamusi zako, mwebale kubira yosu vila mwebulu unji nyo. Mwebale kujiku wa saganye mirimu, mwebale kuwanga la jemu wanga lida. Ebili mwebike na maso, zensonga, onakula yonu nakuzomezi, zili ya satu munu mu. People are celebrating, ina wiki bali baji dedicating ila Moses Radio. Mumbele yo, radio, mugenzi yali ayimbane wizo, mugood life entertainment. Mkuru yafa, mabega kao, miaka, sofa, yafa pili kumina mwina, I think so. Sofa, embera wetambulide, Radio Moses, yafira mduwa lido, elia wali eri, case clinic, yes, case clinic. Ngebi ya mtuwa kumarimanya, yafuno obuzibu kukubana ya deba, yitewe, okuva uliwa mbao, okusiza kubyaliyo nti yakuwa wansi okuva olutaya ddangulu era bwati omukulu n'amaliriza nga afudde Moses Radio okufaake kwasanyaliza nnyo industry bantu bangi baafiirwa nnyo olw'okufa kwa radio bintu bingi ebyavaayo olw'okufa kwa radio nnyimba nyingi nnyo ezaayogerwa radio yali aziwandiise okufa kwatekawo ddi budene mu industry up to now tukyamisinga nnyo abantu nga wuzo manizo obulambe bwakyuka nnyo olw'okufa kw'omugenzi Moses Radio. Wizo nga celebrating nga obanga geza okubanga jukira obulambu bwa muganda we yasazeewo bakole oluyimba lwa Zuena mulumanya oluyimba lwe bayimba Moses Radio ne gundi ne Wizo manizo Zuena mulumanya oluyimba lwali wamanyi nnyo nga bw'okiwulira radio Wizo asazeewo oluyimba luno baluddemu ne abayimbi b'abasafi okuli amanyikiddwa nga Rayvany ne Mboso bano abayimbi bali anda ekitongole kya Wasafi ekikulirwa omukulu Diamond Platinum Remix anytime egenda kuba efulumano zekya kikoze kusobola kubanga ajjukira n'okukuuma legacy y'omugenzi yo Moses Radio teri muyimbi abadde celebrated ndowooza ng'ogyeko Philip Bongo Lutaya kuba teyayina ennyimba za Christmas eziwulira buli mwaka teri muyimbi ali celebrated so far ku ereno omulembe guno nga Moses Radio okufa kwe abantu bakyakujjukira up to date nti ennyimba ze yaziyimba up to now zikyatambula oba okitegeera legacy gyeyaleka ekyatambula eddala nga bw'okiwulira nnyo so Richard akituyinza kwogera ku mugenzi kisingako ku ekyo wabula ensonga ze mukooti zaateekebwayo muza musango akyaguuza omukulu amanyikiddwa nga Troy Wamala yakwatibwa ku nsonga za Moses Radio n'abalala bagenda bakwatibwa basobola okuba nga babitebya bwe byali naye up to now tukyageza okufollowinga tulabe embeera woowe yakoma bintu bingi byakyuka mu bulamu bw'abaana abantu bingi nnyo ebinya muzirula agenda okufa yaleka abaana owaliriyani wali omwana w'omuzungu abaali official zetwali yaleka babiri binategeera abaali official bweyazaala muzungu ne bweyazaala muliriyani babazi bangi bakyamujjukira abayimbi nga Spice Diana bamujjukira Spice yakugamba nti omwaka radio gwafiiramu gumaha gwe yamugambirako nti yo gonna make it era Spice teyadda mabega okuva olwo teyaddako mabega yaddinawo katono ekintu yakikuba agenda mu maaso yafuuka sita oluyimba kyumakyuma mu lujjukira lwa hitinga nnyo so abuzensi ya radio erese bangi badrekali bazze ennyimba bazikube nga zifaanane za radio B2C esobodde okubanga ekomyawo ku maloboozi ga radio ga King Saha bingi nnyo ebiriwo okuva radio lyafa naye nga tukyageza kuba nga tumujjukira tumwagaliza tusaba omukama amwongere ekiwumulo eky'emirembe ne legacy esigale okubanga ekyatambula egenda mu maaso tusobola okubanga kubanga tucelebrating obulamu bwa Moses Radio n'ebintu tusobola okubanga ate bitambula nze wasemanyo mwebale nnyo okubanga mutugoberera.